Mugamba mutya mwenna abali ku channel ya Fate wa LN256 ngene masono jegattako kigenda kuba kirungi nnyo onako lwaleero kigadde mbalage okuuma otya ali disiki eyo ogikuuma otya okusobola okubeera ng'ogiwangaaza naddala mu abazitunda oba ng'ogirina ewaka ng'ogirina wagigula naye ng'oyagala kugitereka oteekeddwa gitereka otyo oba jjikuuma otya okubeera nga ogikuuma nga nnamu nga tefa nga teyonooneka olw'ensonga ti addisiki ezo zikyasinze okufa zifa mangu biseera ebisinga kati nga b'olaba osinga kuva mu ngalo n'egwa wansi ekyamazima ebiri jja kwonooneka addisiki eyo ya laputoopu zigenda mu laputoopu ndowooza muzitegeera kakati oba oyagala okugikuuma nga toyagala eyonooneke naddala mu abazitunda kuba olw'ensonga tugenda ne tuzigula ogituusa mu laputoopu n'etandika okukaaba kyokka nga mpya n'ebeera ng'esikattira kati n'olwekyo mugezeeko zikuuma mu nkuuma bweti nkusaba oba oziguze ng'oziina mpitirivu ng'ozitunda gisibe emwemwemu ng'ogisiba bw'otyo nga bw'olaba funa ekipapula olwo ebipapula ebitera okugira mu bokisi ezo ezigiramu ebintu ebipya nga wufa kompyuta tivi mulimu amu ebipapula emabbali ebya white oba tusobodde kufuna ebipapula ebyo osobola okufuna waliwo ebipapula ebirala ebyagala okufaanagana nga toilet paper naye nga byo binene era w'okinyigako kiba kigondagonda birungi nnyo mu kukuuma addisiki ezo eza laputoopu oba tugiyite memory card ya laputoopu olw'ensonga ebeera egendako ebintu eby'enjawulo by'obeera otaddeko kati n'olwekyo eyitibwa addisiki oba tugiyite memory card eya laputoopu bw'oba oyagala okugikuuma ebeere nga nnamu beera ng'ogisiba bw'otyo bulungi nga bw'olaba ofune w'ogitereka ejja kubeerawo ejja kuwangala tejja kufa ekirala tolina gitereka bw'otyo nga bw'olaba ekirala tolina gitereka ku seminti owannyogoga ennyo oba ku tayiro kiba kya bulabe togitereka ku seminti togitereka ku tayiro olwaisa ogikwata nagiteeka wansi w'emmeeza nga gitadde ku seminti ng'eri bw'etyo nga tagisabiseeko ebeera ejja kufa mu bwangu oteekeddwa ogisabika bulungi n'ofunawo ogisonseka ebeera ejja kuwangala bulungi nnyo ekirala kye nkugambye nti olina okufuba okulaba ng'ogikuuma teteekeddwa kugwa wansi singa ekuva mu ngalo n'egwa wansi ebeera ejja kwonooneka efuna obuzibu kwegamba omwana tateekeddwa gizannyisa tugeze ng'olina edduuka ozitunda omwana tateekeddwa zizannyisa nedda kuba yo weegwa wansi ebyo yonoonekerawo eyonooneka n'etaddamu kukola kati n'olwekyo fuba okulaba gwazitunda zikuume kuuma butiribiri teziteekeddwa kuzannyibwamu ekubeera nga ozikubaganya ozikoonaganya nedda ebeerewo oba ozisabika gisabika emwemwemu nga bw'olabeeyo wengisabise gisabika emwemwemu olyoke ogende ng'ozipanga ozitegeka ojja kuba osobodde ozikuuma nga tezoonoonese kyoba olaba tejagadde nzibalage kulaga engeri gy'osobola ogikuumamu byebyo giterike funawo ogiteeka waggulu nga si wansi bwekityo bwe kiri kyenjagadde obabuulira olwaleero mwe abali ku channel ya Fate bwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mubeere bulungi mweraba.